mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Fate wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Fate Chemba 7 mugene maso no jega tako chigenda kuba kirungi nyo ne kirala likinga video katona ku lwali wali wambuzi ze kibuzo wali wambuzi ze kibuzo ku nsonga y'obutula ku nsonga y'obutula okubuna abawansi ku nsonga y'okuwomesa ambuzi ze kibuzo nti singa nabo obutula obo wansi omwami n'amugwe bakuli tasobola kuwuliranga wansi wakawa olw'ensonga nti abeera atawaazizza obutula ate obutula obwo bukatunkuma jjukira bukaawa bukaawa kati n'akibuuza nti singa abeera abunaabi omwami we n'amugwa ebbakuli tasobola kuwuliranga akaawa wansi kituufu omwami asobola okuwulira bulungi nti okaawa abeera ajja kuwulirayo akatali ka bulijjo singa ateekayo olulimi gwe mukimanyi nti obutula bukaawa okusookera ddala kino kyenjogera okansooke mbannyonnyolemukko oba mbabuuliremukko enkozesa y'obutula obwo nga sinaba kumuddamu omwana omuwala ono nammwe mukimanyi mukyebuuza kati obutula buno obukola otya obutula bukofuna obutula bwe bayita bukatunkuma osobola obusekula n'obusekula osobola obusekulira mu kaveera oba osobola okubunyiganyiga n'obunyigira mu mazzi oba osobola obukuba mu bulenda bulungi nnyo n'obusengejja n'osengejja n'oteekamu amazzi ag'ekigero n'obusengejja bulungi nnyo amazzi ago gojeemu mbeera njagala ogatawaaze oba oganaabe wansi amazzi ago malungi nnyo buli woganaaba nga wabulwayo ngaobuwabulayo eddakiika nga asatu mugende mu kikolwa kye ekyekikulu kikuleetera okubeera omukyalo ow'enjawulo omwami alina kyawulira ekyenjawulo obeera mukyala muwoomu bulungi nnyo mukwongera ebbugumu mu bukyala buwoomesa bulungi nnyo ku nsonga eyo kati ky'oba olaba ng'omukyala ono akibuuzizza kwe ggamba muli akifunyeemu okusoomoozebwa agamba singa mbeera mbunaabye omwami wange nga tanyumirwa nnyo okugwa ebbakuli wansi waba tewamukaayirire ng'ayisaayo olulimi kituufu wasobola omukaayirira bulungi nnyo naye gwe omuntu ng'omanyi nti omwami we atera okukikola atera okugwa ebbakuli obutula obwo osobola obwesonyiwa kuba kituufu bukaawa bukaayira dda ate jjukira obeera obunyigidde ddala bulungi ate obutula obwo buliwo obunyiga n'obusekula kwe ggamba ekikaayira ddala obeera okikoledde ddala bulungi kati n'olwekyo bw'obutawaaza wansi mu nsonga ey'okuwoomesa kituufu waakugwa ebbakuli oba n'ateekayo olulimi abeera ajja kuwulirayo akakaayirira ate nga bwe mumanyi abaami bammwe ebiseera ebisinga abaami bazibuzibu babalowoleza mu bbaloga mu bbaliisa ddagala kati eyo kyokka kisobola omuviiraku okutabukira nga looza omuloga olina by'omuliisa n'olwekyo kati gwe omukyala alina omwami ali bw'atyo ng'atera okugwa ebbakuli nkusaba obutula obwo obwesonyiwe nkusaba obutula obwesonyiwe gwe alina omwami nga tatera kikola gwe bukozese tewali buzibu kijja kuba kikuyamba okwekyusa okubeera omukyala ow'enjawulo mu nsonga ezo ez'omukisenge bwe kityo bwe kirinoozo kitegedde bulungi nnyo mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Chaiti Chaiti YouTube channel yaffe Chemba 7 mugende maaso n'ogyegatako kigenda kuba kirungi nnyo mbaagala nnyo kubeere bulungi mweraba.